Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasooty Mr. Kadaama obulamu bugamba ki bwe bali kutuweereza akati nze kye mbadde mbuuza nze kampuni yange yandeeta bagiyita Hala Uganda naye kampuni eyo batugyako ndagamuntu zaffe ne bazisigaza ne batugamba eza tulibanga tuzeeyo olina okubala emitwalo 5 n'ogabatwalira ne balyoka bakuwa gundi ndagamuntu yo. Kaakati nze we neebuuliza emitwalo 5 nze boosi wange yagamba buli kimu yabasasula naye nkutegeeza nze bukyaneenya mu Saudi abantu bano tebankubirangako na ssimu oba kubuuzaako nti oba omuntu gwe twasindika eno ali atya, tebamanyi ni wendi, tebamanyi ni wensula. Kweri nze nveevu eno ngambe nti ndi kubatwalira emitwalo 5 gaaki nga tebamanyi ni wensula, tebamanyi ni wendya, tebamanyi oba ndi nti oba bantwala wa. Owulira kaakati nze abantu abo njagala bannaye bampe ku magezi, simanyi emitwalo 5 mbanga bawa gaaki ate nga buli kimu ffe bakozi baffe bagamba baasasula buli kimu. Embeera z'abantu baffe bano ffe abamanyi embeera gye tuyitamu era bw'oba nga tonyumiriza bulungi ng'omuntu ataajako eno yamanyi embeera gye tuyitamu. Owulira kale nze ngenda ne mpuliriza bannange nkaaba gye bakaabamu nze ne neenyweza okufukamira ku musaalo nensaba Katonda asobole okungumya nsobole okumalako kontrakiti yange nzire ewaka. Owulira naye nze abantu abo kampuni zaffe zino bannaye kampuni zaffe zino nedda bannange nze bampe ku magezi emitwalo 5 nga twalire kampuni etamanyi ni we bansuula tebankubirangako na ssimu kumbuuza oba watuuka oba tewatuuka simanyi. Kadaama TV buli lukya wabeerawo ekintu ekipya ekibeera Kadaama kye baleeta. Ekyo ekintu ekyokubeera nga Kadaama nga yemuwulidde agamba nti omuntu olina okusooka n'obalekera ndagamuntu yo bw'okomawo n'obawa emitwalo 5 gwe gusoose nga nze okubeera nga nkiwulira. Siwuliranga mu Kadaama yenna akiŋŋamba naye Kadaama agamba kampani gye yayitamu yabagamba nti buli Kadaama yenna ayita mu kampani yaabwe ayina okubalekera ndagamuntu. Contract beggwako onona ndagamuntu yo n'obawa n'emitwalo 5. Ekintu ekyo simanyi bakadaama abatuwuliriza ekintu ekyo mwali mukiwuliddeko kuba nkimanyi tewali kintu kyonna bakadaama kye boogera nga tekiriiyo. Nga bwakyogedde eno kampani eyo erina okubeera nga ekikola naye waliwo omuntu yenna yali ayise mu kampani omulala era kampani eyo gye wayitamu kampani ki yakugamba nti olina okubeera ng'osasula olina okubeera balina okusigaza ndagamuntu yo n'obeera ng'osasula emitwalo 5. Kyemmanyi ku bakadaama abagenda ebweru nti ebintu byammwe byonna bisasulibwa okuva ku paasipooti paka visa buli kimu kyonna n'eya tiketi gwe n'ogenda n'obeera ng'okola. Kyova olaba ng'Omuwarabu oluusi bw'omukyankalanya paasipooti yo agisigaza n'agamba nti kugamba aba alabanga paasipooti yo eyiye lwakuba nti ebeera ya Uganda nga n'akafaananyi akalimu si kake nti akafaananyi akalimu kako naye nga ye alabanga paasipooti yo yagisasulira era alina okubeera nga yagitwala. Kintu kino kipya gye ndi naye tujja kwongera okubeera nga tukibuulirizaako. Oyinza n'okwesanga nga mumu abawuliriza nammwe mubadde mukimanyi era simanyi ddala emitwalo zino 5 gibeera gyaki okubalekera ndagamuntu yo emitwalo 5 gyo gyaki era lwaki omuntu oba ogirekayo. Suppose okomyewo nga ofiisi yajja omuliro nga zajjiiramu oba obanjani. Suppose okomyewo nga secretary eyaliwo yagenda n'endagamuntu zammwe
suppose era okomyewo nga baabula oba kampani eyo bagiggalawo mba nginoonyezaawa ekintu kya ndagamuntu omuntu okuddamu okufuna ndagamuntu naye process eri awo eringa lutalo lwa visa lwa America ng'ogeragala kufuna visa ya America kati kambuuze nti safety y'endagamuntu yange gye mbalekedde ngigarantinga ntya nti ddala mu butuufu when I come back nja kubeera nga nsobola okufuna endagamuntu yange then emitwalo 45 gye musaba giri mu mateeka nti mulina okufuna emitwalo 45 kuba lwe lusoose ne katuwulirize ku ndowooza z'abakadaama abalala usanga nga waliyo eyo ng'akimanyi nti abantu basasula ezo ssente naye nga nze mbadde sikimanyi era gwe mulundi ogusoose okiwulira kipya nnyo gye ndi akati nze kye mbadde mbuuza nze kampuni yange yandeeta bagiyita Hala Uganda naye kampuni eyo batugyako ndagamuntu zaffe ne bazisigaza ne batugamba eza tuliba nga tuzeeyo olina okubala emitwalo 5 n'ogabatwalira ne balyoka bakuwa gundi ndagamuntu yo kaakati nze we neebuuliza emitwalo 5 nze boosi wange yagamba buli kimu yabasasula naye nkutegeeza nze bukyanenya mu Saudi abantu bano tebankubirangako na ssimu oba kubuuzaako nti oba omuntu gwe twasindika eno ali atya tebamanyi ni wendi tebamanyi ni wensula kweri nze nvuuvu eno ngambe nti ndi kubatwalira emitwalo 5 gaaki nga tebamanyi ni wensula tebamanyi ni wendya tebamanyi oba ndi nti oba bantwalawa owulira kaakati nze abantu abo njagala bannaye bampe ku magezi simanyi emitwalo 5 mbanga bawa gaaki ate nga buli kimu ffe bakozi baffe bagamba basasula buli kimu embeera z'abantu baffe bano ffe abamanyi embeera gye tuyitamu era bw'oba nga tonyumiriza bulungi ng'omuntu ataajako eno yamanyi embeera gye tuyitamu owulira kale nze ngenda ne mpuliriza bannange enkaaba gye bakaabamu nze ne neenyweza okufukamira ku musaalo nensaba Katonda asobole okungumya nsobole okumalako kontrakiti yange nzire ewaka owulira naye nze abantu abo kampuni zaffe zino bannaye kampuni zaffe zino nedda bannange nze bampe ku magezi emitwalo 5 nga twalire kampuni etamanyi ni we bansuula tebankubirangako na ssimu kumbuuza oba watuuka oba tewatuuka simanyi